Alphonse. Anji? Wemba sigenda nawe twena jolaga. Tomaina kigambo agriculture value chains kitegeeza ki? Oyagala genda mu musomo gw'ebyo tategeera. Value chain kitegeeza endabirira, enkuza, enkuuma y'ebirime byaffe mu nnimiro, okugatta, okubigula n'okutunda. Oyira nnyabo topita musirusiru. Aha. Kati wekidda kukukwata endabirira n'enkuuma y'ebirime byaffe wano mu nnimiro yaffe gw'oyingiramu wa? Wali ogambye ko nti leero ngenze kannime mu nnimiro oba kansimbe oba kankungule. Wali okikozeeko? Uliza Joy. Ennimiro gye tugendako yange. Olidde obudde bungenzeeko bannange banninze. Ogenda kukolayo ki? Nganza asinga okukola emirimu mu nnimiro ndeka waka. We tuba tupaakinga wemba ndoonyereza akatale k'ebirime byaffe tobaawo. Byonna obindekera n'embikola. Gweyagala bwagazi kukama nte jota wabiwata. Uliriza. Ente zange zonna nziriisa. Teri nte yange efa njala. Oba tebitegeddekayo. Nze nkugambye tolina gy'olaga nga siriiko. Wekiba kitegeeza nti n'obaagala omuntu omwomu okuba mu buli maka ogenda ku musomo guno. Bakyala ba Mpeke balina okugenda. Ettaka letukozesa liyinza okubeera eryammwe neefe abakola omulimu. Kale ekyo sikifuddeeko. Naye ggwe ojja okwesasulira. Owulidde? Nze ngenze ate tolina ky'ogenda kunkola. Alphonse. Ogenza okulaba nga ntudde ku mwasajja enjo kyakasooli kiki? Ngenda kutwala bano abaami mu misomo. Genda ofune drive omulala nawe avuga eri emmotoka. Mami Shaka, ebintu byaffe bigenda kwonooneka ate tubitutte mu katale mu budde tuyambe. Temba yambe. Nange soka kweyamba. Guno gwe mukisa gwokka gwe nfunye ogenda okutongoza amagezi n'okulaba nti eddimiro yange egenda waggulu. Esi gwe akola n'ebintu bye bagenda osomesaako. Leka lwaki agende mu kifo ekyo gw'otuyambe. Ango Shaka naawe. Ozibe tulina kusiga nsigombi. Kyova olaba nga tukola naye ffe ze tufunamu tezeegasa. Nalo. Era kwata. Mfunye ekyebikiro. Nti kakati bino ebintu byonna byagala nze ngende nsome. Ebikwatagana ku nsigo, ebigimusa, ate gwe gwansinga obimanya. Okiraba nti kakati ate gwe wandibadde ogenda n'obeebuuliza. Salongo Matiya. Yegwe musajja mu nnyumba muno. Oteekedde okuyiga ebintu naye oba toyagala biyiga nze nja kusiba ebyange nkuviire. Olowooza najja kubeera muddu mu nnyumba yo. Oteekedde osobole okunyamba tukwasaganye ennimiro ffenna. Ebigimusa, ensigo. Nja kuyiga. Genda obiyige. Naye nga mazima gwe wandibadde ogenda. Salongo Matiya obadde ogamba oti. Teri. Ate nga nze nkwata bigambo by'ombuuzisa. Basebo. Bane musonyi nduddeyo naye nsanze obuzibu vaawo mpitewo. Walabye obuzibu bugenda kweyongera singa n'emmotoka evaano nga muli basajja wokka. Mususiza nammwe. Leka okutujuka bwe mutyo. Nkugambe nomulina gye mbulaga. Twandifunye piki ne twetwalira ebirime byaffe mu kibuga. Shaka tagenda kujja. Bwera alina okuganyula mu musomo gwe bagendako. Shaka ogenda mu musomo? Okimanyi Shaka yeetaaga buli kasimbi kakwatako. Tugenda kukozesa boda. Kitwandifunye boda. Tewali agenda kukozesa boda. Boda tugenda kwonoona ebintu byaffe. Ate twabipakingire pick-up. Ate n'ekirala buli omu ajja kwetaaga yiye. Kyova tukunganya akasente ne tufuna pick-up eno. Naye sooka olindeko. Oyo Shaka omusoma gwetaaza ki? Tali yekka. Taxi ejjudde feesi z'abasajja besiraba nko mu katale oba mu nnimiro yonna. Iye. Kyogamba bo bagenda bakulaakulanye bizinesi zaabwe ez'obyobulimi mu kifo ky'okuyamba bakyala baabo. Bano abasajja balowooza beesulisi. Okimanyi singa tukwatagene wamu singa ffenna tufunamu. Kati Shaka singa tutwala mu budde bakasitoma baffe nabanya nti zino essaawa buno obudde tubeerawo. Naye nayo gye tuli enkya tetuliiyo. Ffenna tufiirwa. Olaba batulekera omulimu omunene ogw'okulima. Olwo banaabitegera batya? Tebakiraba. Sajja. Katugenda kukola tutya? Tugenda kukola tutya? Matiya, tovaamu sigala ng'otudde. Ono Joy tajja tujoga wano bwati. Ate tajja tujoga biki? Nsigale nga ntudde nkola ki? Mukyala wo Joy byayogera bye tulina okukola kati. Kakati wuliriza. Siganye balima. Siganye bakungula. Naye naffe tutwala emmere mu katale. Era tulya kikabira ekyo. Kankubuulire bano abakyala tulina obbawagira bagende mu misomo gino basobole okutungula enfuna yaffe mu malimiro gaffe. Kati ettaka likugasa ki okuba nalyo nga teryalirima? Mbuulira
gwe wane wammwe wano mwe mwali bannanyini ttaka lino lyonna lyonna kuva eno paka eri emitala nga babayita ttaka lyange naye kali mukyalinawo tewali kisigadde taba kuba Joy kujja wuwo wandibadde okyalina ettaka gwe ng'okyamanyi n'omugaso gw'ettaka. owulira gwe Alfonsi owulira owulidde kankubuulire ebyenfuna byaffe bitandise okootaana lwa butawagira bakyala bano. Abakyala bano tulina obbawa obuyinza bwonna obuliyo okuddukanya amalimiro, okuddukanya ebyenfuna, okuddukanya ebyenfulumya n'ebyetukozesa mu kulima. Kakati kyobalaba nga nze ewaffe tusazeewo nti Naalongo yagenda okugenda atukiikirire, ffe tujja sigala tumulinde tuyige. Matiya, Naalongo yakulogaawo oba? Noddawo n'owagira omukazi? Oddodwalikana nnyo ebigambo gwe, wamma Naalongo abantu tebanjagala. Era abatanjagala banjogerako bingi ebikakkali naye nze sifaayo. Kyetusazeewo awamu nze naawe kyetugenda okugenderako. Bw'ojja okusoma nze nja kuyiga. Shaka, tugende. Aluvoozi, njako Naalongo ku mmotoka yange tugende. kandaba omuntu agezako okunzija wano mususiza okweyagaliza mweka sivaawo temula gye mulaga. Ate kakati mwe mwasaamirira ki nga mulaba ekigenda mu maaso wano? Tugende, omukyala kyayogedde bikulu, tugende tubiteeseeko tusalewo ki kye tukola. Nze jangu tugende. Banna nfunye akakisako okugenda ku musomo Naalongo abyonoona. Joy siba abakazi. Shaka huyu bwana, tugenda Tuseteka. mulete Tereza wano Jo. Shaka olowooza okola ki? Ndi mu kunaaba obadde olaba ng'akola ki? Bw'oba onaabira wakyamu ebintu byaffe obyonoona ki kyokola? Shaka twabipanze tetoyinza bipangulira bw'oti laba. Shaka watumayo okwata birime nga maze obikungula bambi byensonyi. Shaka tosobola bikwata ng'obisika bw'okanuga obukanuzi ogenda kubyonoona. Shaka bambi bireke, ani agenda obisasulira nga byonoonese? Shaka tega maanyi manje okukungula bulungi tubisitwalinge bulungi atatiraba. Shaka omutindo gw'ebirime bino gulina okusigala nga guli waggulu nnyo tusobole okufuna obutale n'abantu abanaasobola obigula. Kati ki kino kyokola oyonoona bwonoonyi? Yabyonoonye dda asasule buli kimu kyayonoonye. Ekiki? Nze bangambye nkime emmotoka ngitwale mu kibuga. Sooka olindeko obadde toza natukimu. Apa. Kati buli kyoyonoonye ogenda kisasulira. Ogenda kusasula Shaka? Obikutenda buli byabyo Shaka. Shaka. Ekana vado. Shaka, Shaka mumvia. Shaka, ojihuwa. Shaka bitu. Shaka bana, Wulira tuva mu bigambo ebingi. Ono Alfonsi wabanga ekizibu kyaffe tumuleke emabega basooke beeteese ne mukazi. Naye lwaki mugamba ekyo kizibu kyange nzekka? Mwe abasajja mwe musazeewo okutambula, bakazi bamwe balese emabega ate nga be balimi. naye kati mukyala waani gw'owulidde ng'ayomba? Ne Naalongo w'Amatiya wano akkiriza nti ebyokusoma bino biyamba ffe abasajja bawaka. Twali eri odwadwalukana biki ebigambo. Mukazi wange wamuwuliddeko ng'agamba nti tagenda. Agenda mu training gwe. Shaka. Saagala ddala muntu kuzanyira ku mutwe gwange nze. Nze nasazeewo dda era neekyusizza dda ebyolukana bivuddeko dda. Naalongo talina gy'alaga. Nze ŋŋenda. Guno omulembe gw'abakyala naawe. Tewali akuganya musajja munnaffe tugende. Mulindeko. Twali eri. Mulindeko. Niddala abantu mwe lwaki mumpalana? Mumpalanira ki? Wano juzi nagezaako okutema ekibira kyange, fune ettaka, nsimbe ebimera byange, mwannemesa. Kakati ngezaako okusala amagezi ngende nsome ku by'obulimi era munnemesa. Kati nkole ntya? Biki byayagala okusoma nze byesituukiriza. Nsasulira tugende ffenna. Kakati maze okiraba. Mwagala okundeka wano ng'omujiga, mwe mugende musome nze nsigale wano. Awo musaaga. Owulidde Joy? Musaaga. Kakati mwagala mwe mugende nze nsigale wano sekibotte nga mbonaabona tekijja kusoboka. Joy wuliriza, ngenda kuddayo nteme ekibira kyange, nfune ettaka lyange, nsimbe ebimera byange, ate ndabe bompita omulagajjavu ku ttaka lyange. Kibira ki kyagenda okutema? Alfonsi omujega mumuwulire bwateese okutema ekibira.
Chakoze nalo mumugira mugenda Kale sana. mugira mugenda tugende ajja kumuteka muyingire eri Tamanyi bano Dawa. bakugenza. nalo Nango nonsuula. Confidence. Why confidence? Kibadde kitya? Bigenze bitya? Shaka tagenda kujja. We bituuse twetaaga okugula pikapu yaffe kubanga tulabisa okusigala nga tubonaabona. Mbalese balinnya saawa yonna bayitawo. Banaye ffe tuwedde. Tuweredde ddala. We bituuse ngenda gula pikapu eyange nga nze agifuga. Sibalimba manyi buli kimu kitandika n'ekirooto. Kituufu. Naye lwaki tubalekerera? Naye mukimanyi nti Shaka yaze kukima eno pikapu kuba Joy yabaganye ogenda. Yagambye nti abakazi twetaaga guno omusomo okusinga abasajja. Ate nga mutuufu nnyo era tulina mulwanirirako. Ffe abakola emirimu gyonna mu nnimiro. Yeffe abalina okugenda. Mukimanyi nti abasajja balya buli ssente zaffe ne baddawo okweraga nti lino ttaka lyange lino ttaka lyange. Kyannako. Nnyo mukimanyi nti ffe abalima ne tusimba ne tukungula bano abasajja ne batunda butunzi naye tebaagala tugende mu guno omusomo oguyinza okutuyigiriza ebya bizinesi by'ebyobulimi. Tebaagala tufune enkolagana n'abantu abalala ate nga ku musomo guno tusobola okukifunamu. Ne tufunamu. Kimala mulindeko. Temulina gye mulaga. Mutuufu nnyo. Bana Alphonse kkiriza tukanye. Kukanya biki? Osubiza sente zo ezensasudde mu transport. Netwa nti nno oba ofirwa kisingawo nze akola mu nnimiro esigenda mu musomo guno. Nange neetaaga kuyiga ku bizinesi y'ebyobulimi. Joy, lino ettaka lyolimirako lyani? Alphonse kwegayidde togenda yeeyo. Kati aga tusigale mu bwavu kubanga ettaka lyennimirako liryo. Naye omanyi ojja kunnemesa. Ate nkulemesa ntya? Alphonse tetusobola kuva mu bwavu nga nze akola mu nnimiro sigenze mu misomo nga gino bulijjo gwagenda naye buli bwogenda okola otya ogenda mu bbaala onyumiza mikwano gyo gy'osomyeyo gy'oli ennimiro yaffe eri mu bbaala ddi wali ku mikwano n'onjigiriza ekintu ekipya. Joy, oyagala kunkuulako waya? Sina wala gye nkuulako amazima gakaawa naye singa obadde olowooza nga nze tetwandifiiriddwa ttaka lyaffe yadde amaka gaffe. Alphonse kankubuulire uliriza banaye singa ekyo kyemwagambye kuva dda singa twavuddewo dda singa naweereza n'ekibebi kyange Dorotia anti kyagenze kukyalira ensenga wakyo ennwoya nga mugenda mwenna. Wajja kubeera emikisa mingi weegiti mu maaso singa temwekyusa ne musigala nga mulowooza bwe mutyo bakyala baabwe bajja kifunamu. Naye tubonaabonedde mu nnimiro ate ffe era abalabirira n'ewaka ne bwe mwagala mutwale ssente mugende ne ku training. Nedda twabivuddeko dda muli baddembe okugenda mugenda kubeera leeti. Baseba muyige nti bwe musobozesa bakyala bamwe ogenda mugina emisomo mwabaganyulwamu mwine muganyulwamu. Esokola faba tamanyi kukozesa tractor naye mwabagala ogenda ku musomo. Faba tamanyi kukozesa byakufukirira bya tekinologiya mu nnimiro naye mwabagala ogenda ku musomo. Era faba tamanyi kukozesa amasimu kukola bya bulimi naye era mwabagala okukozesa ogenda ku musomo. Masi ekyo twakivuddeko ngenda nakukeerebwa otwale egundi byammwe mu kibuga. Bagambe ssente baziteeka ku mobile money number. Guno gwakusatu ng'ogamba ekintu ekyo nakutegedde dda ku gwokubiri. Nakwekakaza ntya sebo nga walemedde okutegeera amazaale nti bw'osobozesa mukazi wo mwena muziganyulwamu. Nalongo Tugende. Alphonse gwe amagezi go tegasobola kukubuulira nti nno bw'osala gino emiti okosa buli omu yenna nange nga kotadde. Nze ndi mukosefu batugamba emisomo okwongera okulima naye tunalima tutya nga tetulina ttaka. Twale erinayo va ku bujega babayigiriza okukozesa ettaka lye mulinawo mu bulimi kati so si kwonoona butonde bw'ensi. Kyovula mbadde mugamba nze alina okugenda mu musomo guno kubanga nze akozesa ettaka lino lye tulina nga ndirimirako. Matiya buliriza ogenda ne weewaanawaana ku kyalo kuno kwonna nga buli omusajja waka naye olwaleero tukitegedde titoli musajja waka nalo nga kuswaziza. Kati kyenkusaba ddayo ewuwo olabire amaka go oyiga okugafuga. Va mu maka gange. Sebo muganda wange nze siri wano mu byabufuzi nzize kwerabira firimu
Firimu? Era obanga toyagala kuzannya firimu yo nkujazanyiramu nga gwe superstar. Wuliriza mukyala wo kyagamba. Va mu kwonoona obutonde bw'ensi. Mutumbule ennima ku ttaka lye mbadde limulimako kati. Va mu kutema emiti. Firimu. Gina emiti gyange. Lina ttaka lyange. Noddawo ku... Joy, zino sente gulemu ekyokunywa ku misomo gy'ogenda. Naye yange obudde bugenze naye ngenda kukulekera. Muganda wange, kati bano abagenyi babo bava mu poliisi y'obutonde bw'ensi. Era bazze bakutwale ku poliisi obannyonnyole lwaki otema emiti, lwaki oyonoona obutonde bw'ensi newankubadde byonna biri ku ttaka lyo. Ate miti ki gye ntemye? Gwe kennyini gawadde oŋŋamba wano tetulina kutema miti kubanga gyetaagibwa. Tulina okukozesa ettaka lye tulinawo mu bujjuvu. Mukyala wange wuuno agenda ku musomo. Muwadde ne ssente z'okukozesa. Kaakati munjagaza ki? Gwe n'osaaga. Kakini! Kakini! Padduka! Tindako, oyabadde Alphonse asaze oluguudo alinga akagabi. Kifuuka ddi Kiprotich. Owaaye. Naalo. Saalongo wange. Owaaye. Kakati ate bano abasajja be nalese mu mmotoka bonna babuliddewo. Twakkaanyiza nabo era bannange Saalongo wange omubwati. Webale nnyo okunzikiriza okwetaba mu kukulaakulanya ekitundu kyaffe n'okulaba nga mulimu emmere emala. Abasajja bonna kye balina okukola muwagire bakyala bammwe okwenyigira mu by'okulima. Alphonse oba obubaka bubwo osibidde okulira okuddamu kuba doononya. Okunoonya okuddibwamu. Oyo Alphonse ali mu kwegezaamu. Mbwayagala kwetaba mu mbiro za Olympics 2055 ng'ali mu ttiimu ya Uganda enziro. Tugende. Tuwangudde, tuwangudde, tuwangudde.